a grown-up person. Omuntu eyakuzibwa omulabira ku mukadde wange afande Isima kikyakoze kubanga mu protocol andi waggulu naye olw'ensonga nti yakuzibwa atunuulidde nti ku mukolo ekibaddewo kibadde ekirala takitutte mu mbeera mbi. Mukadde wange nsiimye nnyo, weebale nnyo, weebalire ddala. Ate kyansanyusa nnyo Haruna ono bwe namusanga ku mukolo gwa lumansi n'aŋŋamba nti gwe mukadde we, ne ŋŋamba nti nkakasizza lwaki ofaanana bw'otyo. Banendooza mulengera fotokopi ya famire era bw'obasanga bayinza otambulira ku paasipooti y'emu, naye ate paasipooti gye batambuliddeko gye ndabye y'ey'okuweereza ensi yaabwe, kubanga kati Haruna aweereza nsi ye ne mukadde we aweereza nsi ye. Nsiima nnyo naddala abantu abali wano olw'ekikolwa kye mukoze eky'okujja okuwagira Haruna, nti ekyo kyokka kye kikulaakulanya abavubuka nga bano okugenda mu maaso. Ne bwe yandizze wano n'azina n'akuba amataali ne bakola ki nga temuliiwo, tekyandibadde tekikola makulu, naye kikoze amakulu olw'okubeerawo kwammwe. Era nsaba nti temujjanga okwo mwongere mu maaso. Akaseera wedda nkalaba wano naye alabuse n'akakweka kubanga muzize mumuwadde tayagala mudde mukola ki kuzikwatako okujjako kumwongera. Haruna ssebo ku lwange nsanyuse nnyo nti nkasasizza nti kiwayogera nti otambula amawanga. Ndabi basajja bannaffe wano Abatanzania, Abakongo, ebyo bye bayita obuntu bulamu. Obuntu bulamu be bantu, obuntu bulamu si ssente, obuntu bulamu be bantu. Kati oba osobola okusaka emikwano ng'egyo ne gijja mu nsi yaffe, kitegeeza otunda ggwanga lyaffe Uganda. Eggwanga lyaffe Uganda litundibwa litya? Ye muntu okulyogerako ebirungi ebiririmu, nti bwe beekyaliyo abantu nga Haruna nga bakyasobola okuvaamu ebigambo nga bino ebiyigiriza, kitegeeza Uganda ekyali mu mikono gyaffe. N'olwekyo Haruna genda mu maaso, tukyaweereza kubanga mu nsi mwetuli ate ffenna yaffe. Teriiko nnyiniyo okugjako gwe nange ffe bannannyini Uganda, naye tusaanidde ogibeeramu nga tulina ettaffaali lye tugissaako. Ati ettaffaali Haruna lyassaako lye lino ery'okuyigiriza, apromotinga eddiini, apromotinga okwagala, apromotinga ebitone n'omukwano. Kubanga si kiwa nti mu nnyimba eziyimbibwa mulimu oluyimba olupromotinga omukwano, obukyayi. Ennyimba zonna zipromotinga bumu. N'olwekyo Haruna ssebo nsanyuse nnyo okunjagala n'ompeesa omukisa guno okujja wano. Ate era nga bwe tubadde tutambula sinna giving up, tukyali ffenna na byonna ebirala bye tunasaba okulula tugenda tukusigala nga tukyatambula ffenna. Mpulidde Haruna ayogera ku baganda baffe abanubbi. Abanubbi ssebaabo ewa Ssaabasajja bantu ba mu nnyumba era balinamu ekifo. Kati omunubbi ekifo kyalina mu Buganda kitegeeza Uganda emulimu ki mu ngalo. N'olwekyo bannaffe abasajja abanubbi ab'ebbombo mwebale kubeera bamu ku bazadde ba Haruna. Ate era kineewunyisizza nnyo nti ebbombo gye nva ekyalo kyange nti naawe gy'ova. Era banubbi bannange mbalamusizza kuba kati nange ndi munubbi. Haruna yampise wano kusaba okulula kulonkinga ki CD yaffe. Ani ayita CD? Era ye yatuleese wano kubanga ayagala abantu bategeere nti byakola byakuvaamu nsimbi. Mpulidde wano Forex Bureau bo baagala gikuta mu $, mubakubire mu bugalo. .com Forex Bureau gyemuli eyo ndowooza manager yabasooka okujja wano waggulu. Manager wa .com Forex Bureau jangu wano waggulu.
CEO tusonyiwe CEO janguko wano waggulu CEO.com Forex Bureau ekyasinga wano mu Kampala mu Uganda janguko wano waggulu. Bannaye mukikakasizza eno ye Forex Bureau eri worldwide, buli nsi w'obeera rates ozifunira ku miwendo egyo gy'oba oyagala. Haji nsanyusa okulaba mukadde wange, amannya ogawulidde, Meja Ndiwana Herbert, mukungu wa Ssaabasajja Kabaka. Sidi eno gw'ogiraba esaana kuvaamu ssente mmeka ezigiggulawo. Ewuwo mu .com yaffe ne bw'ogigulira mu nzungu ffe tujja kusanyuka. Aba.com gye muli! Bannange .com Forex Bureau mukubire mu bugalo, ate agambye nti kino kikyali kituuza, ye yamanyi bw'adiiringa ne Omuna. .com Forex Bureau banne tweyanza nnyo Haji jangu ofune wano ekifaananyi gw'omugenyi gw'osoose okumpa ku ssente awo wano. Owa kafaananyi aluwa